bumbi nebyo nawadde webiri Israeli yo e Gaza yazzemu nerumba ere Gaza abantu abasuka 30 bebatiddwa musa 24 munya e Gaza Israeli nga yekolo bulumbaganyi awuliriza nadala mu kitundu kyekimu mu Lebanon neera abantu abasuka 40 bafu awuliriza bomu zasudda mu bitundu byamaserengeta g'ekibuga Beirut mu bibuga ebyenjawulo ne bagenda nga battibwa mpola mpola kinonno nakyo awuliriza akyongedde okwongera okuleeta obuzibu bwennyini munafu bwana madala era wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiri awuliriza waliwo enteesaga ezigenda maaso okwongera okulaba nga bino byonna amunaffe abyongera okugwerawo ddala n'okwongera okulaba eddala nga bitambula mu ngeri esinga okubanga annungi ddala wabula obuyambi bugende Gaza ne bukyali butono kati ng'eddwaliro bayita NASA Hospital liri mu kibuga bakita Khan Yunus NASA Hospital eddwaliro limu ku lisinza okukubibwa n'okufuna obuzibu era NASA Hospital nti abantu bonna abalumizira gye babatwala n'emirambaga ndi dwali na kati lichuma balita NASA General Hospital e Khan Yunus emirambo gyonna ajukira bagisula mu dwali giri omu abalumizira nabo baletebwa omu enzika ya kendera kumanga izo ile badegera abantu nga bagenze okuzika bannabwe nyirita ne basula kate bomu kati ne wesanga nga baina kufuna kifo mu dwaliro muno ne bagitweko mu gabaji wako buyidagala ne bapanga nga bapanga embide ne bayiwa keddagala ne bayiwa keddaga time wetuse ne bikendera akati ne balaje na badukanye dwalo lino nga balaje kitongole kyensyo ne kya ekiddukira bayambeko balabengeri gye basobola ato kulabanga embere eno esobola bulungi nnyo okwongera okumalibwawo ajuka izo ili abadde nekola ngayagalagaza izo obuyambi bonna obwandi badde buyingizibwa mu kitundu ekyo America negwa mu kino n'ekiyimiriramu negama no tekigenda kola leka obuyambi butambule butukeje bwino okugenda kiyambeko okwongera okulabanga bweteteka bweteekateeka ekyo ekibinja kyavudde mu Israeli nakuleggulo ekyagenze e Misiri ajukira nakugambye ko nakole guru wano ninga anti Benjamin Netanyahu yasindise basajjabo kuva mu kitongole nga bakulembeddwa mu mukuru amuyita bamuyita nga bakulembeddwa mu mukuru awudiza amuyita Baneya nebolekera egwanga la Misiri okusinkana mu ne akulira intelligence ya Misiri balabengeri gye basobola okuzza mu enteesiganya ezigenda mu kwongera okukomya embeera duka awuliza etambula egenda maaso munda mu ggwanga eryo oluno balabe enteesiga bwe zigenda okudda munda mu ggwanga era kata mu kibuga kye bayita Doha amunaffe munda mu ggwanga eryo embeera eno wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiyina awuliriza okwongera okutambula Iran ebadde etandise okulumizibwa nga baga nti Iran yandibanga yeyina kyemanyi kubulumbaganyo bwakolebwa awuliriza cooperation yakolebwa ng'ennaku z'omwezi musanvu minista wa Iran bino biwakanyiza n'agamba nti Iran yote yamanya koko operation banafa ba Hamas gye bakola ng'ennaku z'omwezi musanvu mwezi ogw'ekkumi mu mwaka gwa 2023 wadde nga yo ewagira Hamas okwerwanako Isirayiri ng'egisanyawo n'okuwagira ba Hezbollah ogenda maaso kwongera okwerwanako mu nsi yaabwe ewali olutalo lw'amaanyi awuliriza munafu olukyatambula minisita wa gavumenti gwanga la Iran w'ensonga ezebweru bamuyita Abbas al Arachi yeke nyini ebigambo bino yabyogedde ng'ali awuliriza mu ggwanga erya Iraq mu kibuga Baghdad gy'abadde agenze n'agamba nti banda bakwetaba mu bino byonna ebyaliwo era bo tebalimanyi kyonna kyavaako wabula bo bayimirira buyimirizi ne bannaffe bano mu kusomozebwa okw'amaanyi okulina okugenda maaso kwongera okutambula era wakati wo wakati mu byonna yo China evuddeyo ajuka ndi China naku zinirimu gugula na negwanga libaita Taiwan Taiwan chizinga China chegama chizinga chayo ilanga China ilimu kwege zamu na kato kwege zamu kwa China kuchabu mbuja ilanga Taiwan ilikubu nkeke wa amain minister wa China wensongeze bweru ava kugera ganyamu kurukumuresimu ni minister wa Iran wensongeze bweru minister wa China wensongeze bweru wa muita Wanga Yi yeke nyini ya sabodo genda kuru kumuresimu no mkuru Abbas Araghchi orunu na wama kensonge kule zikuwa ganze duwa kebirozo China egambi negama ndi NC buwene tambulanga buwe ansenda bu ziro oza tegenda kudamu mirembe China egambi ndi ya enkora gana yu ni Iran ya dala ere ya amany ino kongero kubairao na saba nagama ndi wakati musezi mili dino kusomo ziba kwa bantu wabona abu nyiziwa China emame
ebama bega wabwe wakati mukusomoza bakwa manyi nteno nesaba negama ndo munkeko buli muchondo cha bwarabu bwande bade bumali bwo kubanga bubutamali bwo bwinzo kusasana ne buva ku kubuti kila mwanga mala agenja uru olunnu ne kivaka to kuleta obutali butebenke vuona ogenda maso kungero kweto olula nasaba ensi omuli America nendala okulaba nga dala zitekawo enkola eyokutwa ku meze bamalewo byonna ebitambula obulanga siko zisalyanyi tidala lirinzo genda maso okwongera okulaba nga ligonjola ensonga zonna ezigenda maso mu kitundu ekyo wakati mu buli kimu kyonna awulize nga bwekitambula yes speaker wa parliament gwanga la Islamic Republic of Iran omukubiriza olukiiko olukwanga olukulu lwa Iran bamuyita Muhammad Bakar Karibafu Karibafu avudeo na alabula abadde mu kibuga Geneva jali nakati achali uchili mugwanga balita Switzerland Geneva yagenze kweta amuru chiko olwa Interparliamentary Union IPU olwa mulundo gwe 19 momwenda yabadde ogereri abakaba parliament bano parliament zigata mwanga balita IPU Karibafu jabadde speaker parliament ya Iran ali Geneva agambye aba speaker wa parliament bonna babadde mu lukiiko luno nagamba nti Iran teyagalanga kukuyingira mu ntalo n'asindala nagamba na Iran yote ejja kukiririza mu kugisosonkereza era tejja kukiririza mu kulaba ndi abantu omusayi guyiikibwa ng'ensinda bwe zisudde ogwe nagamba yesirike omuini prime speaker agambye agent Iran era bula buli muntu yenna n'ensi yonna enegezaako okwagala okuyamba omuntu yenna kabe Isirayiri mu girumba nejja dugenderamu agambe kyali kikyamu Isirayiri okutirimbula abantu e Gaza nga bwe kyakolebwa wadde nga bagirumba wakati mu kugirumba olw'ensonga lwaki yalumbibwa Iran ejja kubeera mabega waba Hamas wamu ne bannaffe aba Hezbollah n'ensi endala ezinaba zinyigirizibwa n'agamba nti ensi yonna eneyamba Isirayiri okugezaako Isirayiri okulumba ensi yabwe ya Iran tewali okulonzalonza kwonna Iran bajja kujanukula n'ensi enebe ya eyambyeko niyo bagenda kujanukula ekyenkanankana ng'ekyo Iran kyanukudde eri gavumenti egwanga erya Isirayiri bwato speaker parliament ya Iran ng'ali mu kibuga Geneva gy'asinzidde ogenda maaso kwongera okwogera ebigambo bino wakati mu buli kimu kyonna e Gaza bannaffe aba Hamas nabo bakyerwanako Hamas Gaza vusa Hamas juga ni Hamas eina ekibinja kyabavubuka abalwanyi bakiyita Al-Qassam Brigade enako nyoka chonge damanyi mu kukola ambushi umanyama jasi wa Isirayiri America egenda kusindika abajasi 10 kumokuli kaba jasi 20 bagenda kuyamba ka America ina abajasi abali mu Isirayiri kubanga America ine kambi mu Isirayiri ya maje elimu abajasi babadde muri bambika ko babadde bayimu abajasi 14 nekati yabongera kubayamba ko ne bebasiko coordinating e Gaza mukuyamba ko mukononya abantu bali mukuyamba abantu bali bebawamba kakati abajja kati America genda kuongera kabala bane gambe genda bato labageda kuyamba ko okulaba nga badukanya zinugundi zebakoze echi zebagenda kusindika air defense system zebagenda kusindika uliriza munda mugwanga ero kakati wakati mu byonna enkambi ya America ya chamanyo eri mu Isirayiri ya maje bajita site 512 bajita 512 base bajita site 512 ene enkambi ya gwanga la America ya baya maje ya mutawana jiteka okumpi nekolo ya Isirayiri erikola ya defense bali negevu jeri eri negevu okumpi nekolero erikola emizinga jo mutawana libaita Rafael advanced technology jibajiteka kadi enkambi eno site 512 ya America eruddemu mu Isirayiri yaje America yajizimba damweri kwekuli ba komando kati abayamba Isirayiri wakati kutaka n'ebintu gyebuvuddeko kati n'obatandisa ogenda maaso ngero okulaba nga waliwo bitatambula bulungi bajita site 512 akati bano ambushe ekolebwa ba Al-Qassam Brigade Al-Qassam Brigade bavubuka abalwanyi abalwanja ku saidi yaba Hamas mu Isirayiri ku saidi yaba Hamas awuliriza mugwanga erya Palestine bulunaku bongera munafe
okwongera okulaba nga bakola ambushi awuliza mu bifo eby'enjawulo ogenda maaso ng'okubeererayo ddala. Enkambi y'Amerika eno mu ngeri y'ekyamenyo eyina engeri ripoota gyeyafulumya n'erambika bulungi mu ngeri balina okutambuza mu ensonga zonna. Yagamba ndi wakati mu kusomozebwa kw'amaanyi ambushi yeyongedde era nakati ku makya g'olunaku olwaliro waliwo ambushi ekoleddwa ejja Bariya. Abajasi bayo zaidi basatu tewalutonze bafiiriddewo ne tanka satu nazo ne zikubibwa awuliriza.